Ne wawulidde Ssemujju yagambye. President Museveni awandiika ebyobugagga ebyo byonna alyoleke bulungi nti ebyobusika Uganda is not part of my property. Naye president mumugitaddewo kati mutabani w'Olanja wuuyo owawetongo bagenda okuwooya akalulu walabye owagundi ani anaamukuba nopu kyekola amolo tonakitegeera nopu togimanyi bakwata boda 10 ne beetoolola alawundi bati engeri gye bali mu lwedi n'oga olwawo okukkiriza. Ayamoro eino muwangula. By Olochi. All minizi. Era boboge Amoro oyo mulaba. Boboge na mukaluluka amolongo oli muvubuka. E kale kayaka sawo ko muchere. Omunnyo ebijanja emmere erilongo lasting. Omanche ndaba muamoro. Nebwozi notya. Ejukire kayunga. Nebwozi no damu fetu jogama atazi bulungi. Na amoro kirabanga kiddamu. Ensonga eri bweti. Ebadde yakwogera ku mupoliisi wa maje eyakutte obuyo waki owa traffic kakitandike bulungi. Anono wenyaremu wenyaremu yakubira omupoliisi awo eseeta omupoliisi eyakaaba ono bamuyitanga yali akiikirire yali no genero geno bamuyita meja geno kyaligonza amukuba abasirikale be because era bagamba general yakubye naye abasirikale be bakuba kigwa tudde ebukoto waliwe tubeera ebukoto awo olyo wa military ayisaamu wa traffic sasi kwagenze okulaba nga mu kibuga wakati owa military akaba wa traffic amataayi nzenga omuntu wa bulijjo nefunamu okutya tandiko gambo wayi kati ebitongole bya government we babyerwana tebyewa kitiibwa ani ani it is the final channel be in the know ngabuli jotu bera nejeja ichuli songa eri esoka neba politiko olumuntu sokera mu politics ne tudde no mu celebrity kati mu politics aliwo bafide wajira byendala bafide wajirabye wajirabye bulungi ninawe najirabye ne bagamba ngo mukuru deodati naye yabadde yo mukusaba chichi chicha mwaliko ati tulikuchi deodati yasomeseza Muhoozi haina right okubera o wali nyo ebe pokopoko wa natwa muga na msima deodati nali manyu alwe yakamba ati deodati swi naenda kenzo mula yali akulimba deodati jali tuli basiru karatape tugobe deodati ngamwe mulese pressure kuba tukiriza ne waba yabikola tumulekawo emyaka eki mpaka we tumugobe ekirala naye at least yensi yategedde nti waki deodati yalina akasajja ku Solomon akasajja keeyolese ku kusala kwa keeki yo deodati yajja ku mukolo nze naliyo gwali mukolo gw'amaanyi guzzeemu ebitankana kuba zivudde mu birthday nsi yonna ekikoze eki ensi ekyo kirungi wangamba gwe wasooka oungambe eyo si birthday nengamba zekiri wangamba ebintu nja kutunula eyo underground network however tugenda facing obuzibu senga geno Muhoozi asigala akyali maki mu maji waliwo we bamututte mu court tusaba geno Muhoozi osetinge president olizayininge ave maji twandi badde twagala kulaba ku bajenera abalala nga bakola bafideza twagala bafideza abajenero zibe zityo tujabba ku bakiboko zaabwe balina kulemberwa Katumba wamala wade wawa musubia Katumba weso nyiwe pate baga Katumba mjamana agamba nyinzi sikola aga ku bafideza agala mundeke zino si zaachi si bafide si bafide however twagala olitayalinge oleme kuleta wo controversy ba amejenero zabamu amateka galaga tekikirizibwa oli mu office you are making a parties here and there kitufu abantu bakolera party nga foto ino kyogera bakolera country wide na ye retiring of machi no maji tusobola kube mundu bulunyi lebe tujukuba tutinga batu no, okimanyo to am office nga o sirikao isi mo okimanyo am office kakati resigning atuba semuju nganda tubawone semuju yagande omwana oyo semuju adubu gamba ayagala kuyingira nale mwana onyo kwa minister ne wawinde semuju chiyagambi president Museveni awandike ebyobugagga ebyo byonna alyoleke bulungi nti ebyobusika Uganda is not part of my property naye president mumugitaddewo kati mutabani w'Olanja wuuyo
Owa wetongo. Bagenda okuba oya kalulu walabye. Owa gundi. Ani ana amukuba. Ah, nopu chekola amoro. Oh. Tona chitegeye. Nopu tojimanyi. Bakwata boda 10 ne betolola rawo ndiba. Ngere je bali mu ready noga. Olawo kukiriza. Olawo kukiriza. Ando wala jindu akukiriza. Akalulu bakagenze mu pretext nzibu. Oloza lwachi gundi yafa. CMP. Ani. Ono yali atugamba obutambi obukwata pono lukodo yibanna yogedde ku lwa muzika mukama olola byonga bateka wagendo muchikirira lukodo abakubawo kubya shibo bayandigambye taina che yandigambye yani minister wa ethics ali twaitu zizao twakoma ku matembe ne kuddako lukodo aiwo bambi fuba nyo kulaba abantu tewali anti okulonda tekuna bakugambye chovola abantu amoro nati ngamba minister. Minister wo fate baza wo mula. Anti minister ino kube mu P. Si entirely. Si entirely. Nenga chiri important obechi. MP. MP. Mwa MP bo nabali wabata ina kwa minister. Temoli mwari na FX. Anti government yewe pate yewe filo. Chiba chirunji olete MP. A omuobu hachi. Kwa minister. Na hebu omulonde bali. Akusala kubaka kuma mu cabinet. Takuyamba mu argument mu parliament. Kubaba muyita buchi. Buyisi katika solo bamu kubakalulu atende bamuwo bwachi oba minister anite bamu kubakalulu ne bamuwo bwachi kati kitegeza anite tayamba nnyo enale maze pate abamuyita ku police mu pali ya metoloji malanga dayo ko bichi ko bibye so as a pate ebe yagala MP nga asobola okola ki za father lukodo kati lukodo yafa ne ogola bya akaluluke lwacho zabangu ya kamoro akamoro baka angu yange ekisate kinnagwa mbantu nenaku ekisa mwachimaze siku zino pate ingatuka amafuta ogalabye ko lero lero madezi ya sebo nenda bawa akakaga kakaga atemba tulaga wa isi atembe ategena kudamu kubera the same olutu muvinze mu new world omuntu ena adanya amafuta gesa tu obivudde ko kubulide isi makamoto kakango okalaba madenke wanisa nditeka mukumuchitundu nefuna isima ena oyina kube eno okufuna isima topali ate mu kibugo jja kuwunira ku lusozi naye ng'embeera teriddayo mabega zepate zamwe embeera yo teriddayo mabega kuba amafuta eraga very Ukraine standards we ziri kati amafuta ago kitegeere nti mutwalo ye lita era omuntu we Bulaya wakubira bino byakajanja simanyi genda olabe ku mama wange yalwadde ngwawe waayi ekkumi liriwa eryamaki eryamafuta eryamafuta naye obadde ombuuza ku nsonga yaki mbadde nkubuuza tubade tuogera ku lukodo akaluka amoro by all standards nti gogambo lyanga generation ate noleta omusajja w'ensanvu mu mukaga ti agenda okuba atakiikirira amoro nga siwa pateyo omulonze mweri ate endala kati oba otumalamu amaanyi nga yanga generation tewali omuntu muto alimu omoro wa nopo nadda nsonga tewagitegedde engeri gye mugamba abavubuka bayayi twagala tubateeke muko n'abakadde naawe obe mugumu ogye ogambe nina nkiikirira ye kwegamba mu amalo gye mwagala omukadde ave wano mu Buganda wo muteekewo abavubuka envuumuulo ab'omuolo bategeerera kwameka waliwo eggwanga libagamba ati mwe mwennyini mulimu kuvuma amalo bafiiriddwa omuntu wa 5-6 ate ne muzzi ow'ensanvu mwena ate nga gwe bajjawo abantu abalondo w'ataano b'omukaaga toyinza baleetera w'asatu bajjala banga bazalayo olina obaleetera wemama alondo w'ataano b'omukaaga kati nga tuwongedde ow'ensanvu the all circumstances going to be this nti kwa molo kirungi nnyo pate ziparticipatinze naye yeena ale mwejja kuwangula to maintain status ki kuo inare mune weruzi nga ba MP 10 na moka anti naiva sikirwe na ya moro ino muangula by olochi olo minizi era wobogena amoro oyo mulaba bobogena mukaluluka amorongo oli muvubuka kale kaya kasawo ko muchere omunyo ebijanja emmere erilongo lasting omanchenda ba mwamoro nebwozi notia Ejukire kayunga nebwozi no damu fetu jogama naye bulungi namoro kirabanga kiddamu ensonga eri bweti ebadde yakogera ku mpolisi wa maje yakutto byo wachi owa traffic ka kitandike bulungi anono we nyarem wawe nyarem yakubira mpolisi awo eseto mpolisi yakaba ono bamuyitanga yali achikirire yali no general jeno bamuyita meja jeno chali gonza
Amukuba abasirikale be because era bagamba general yakubye naye abasirikale be bakuba kigwa tudde bukoto wali we tubeera ebukoto awo olyo wa military ayisamu wa traffic sasi kwagenze okulaba nga mu kibuga wakati owa military akaba wa traffic amataayi nzenga omuntu wa bulijjo nefunamu okutya tandiko gambo wai. Kati ebitongole bya government we babyerwana tebyewa kitiibwa ani ani nyonyola ensonga tutwala okuvumirira okwamaanyi ddala okw'ekitongole kya military police ku kikolwa ky'omusirikale wammwe si kye kisoose omusirikale wa forward traffic ekyakyali gonza kyali kitegeerekeka why amejeno okuwa obukuumi final channel tekitegeeza nti bakutenda Manyi. Manyi, oba oli wanja ulo. Omuntu yenna gwe bawa obukuumi bawa omuprotectinga. Bayinza kutuusaako buki? Bulabe. This is why Jeno aba agenda. Emmotoka ezo ekizikubisa obugombo oveewo. Tebaagalamu laps. Tebaagala kubeera nti genero ali wakati mu motoka sat. Nyingi. Zimusibye. Aha, toma kiyinza kuddako. Era ne oba oyita wano kwa kasi ya moro. Tuvugawo nnyo ebitala bingi ne bikwata. Senga minista janga jamu munji adabuzi mu wanu ki? Mu wanu we. Wanu we to protect what might go wrong. Okitegeera. Na ye, military police tuba we kitiibwa era ne mvuga yammwe omuntu alengera emmotoka ya green erikaba gya saba ina red ogikola ki naye nga ate traffic tebawalibate eyo mu mateeka gaki ga traffic wabula mu kitiibwa ekingi n'okulowooza nti muba n'ebintu bye muliko ng'obudde tebwetaaga kwonoona tubaviira n'aba traffic babakolera ekkubo so ne bw'oba nga gwa military nga wa police munno Chakoze to chagadde. Tumukwata boto mbantu. Don't humiliate an officer. Wakati ya mukutama taya. Nga kwata. Ala taxi we bali. Wake na kutamba mulabe wenchi. Nga mwagwe tuja ito olio wa military. Njagale bitongo lebyo natwewe chi. Echitibwa. Mamanya aba traffic bawe era ddala aba military chi. Echitibwa. Era tulabye nnyo mujja. Na aba military temuita we muina kola chi. Koma. Tokwata mwana wa munno nga amajja gago. Bagago bamwe encha. Bakusiba. Bakujja kolanka bintu bingi ebibaawo mu ki mu majono mwana muto tannakuza na ranka yonna ali ku mulimu gwe tomuwadde na time kirungi wabaddewo military officer eyazze n'atandika stoppinga munne oli yakubye ne motoka ne sasi mu motoka aliwa oyo wa military oyo yakutemu na matayi era kyo wantu wa traffic am stopping okwata trigger emundu bwe tunulele sasi ne likuba mu ki mu motoka ne munne najja namujja kechi emundu wanu military officer yabadde ali very understanding ategere wa traffic chakola chi cha mugamba so mbadde nsaba aba just ba military mweddeko ate naba bakwasisa empisa bachikoleko nga we chingi police nalaba ngange kwatisa abasirikale empisa yes ya kinungi police ya military badde mayiga kawo ngate tunajja wanu muzi drone ngo omuntu agamba okusanga police nsanga amaji iranga yenjogere bela anzo okusanga wa police okusanga wa SPC Nsango wa maje military ojja munyonyola akutegere naye nako zino chichi obusungu lwaki bonji aba individual people be bakola ebintu we bityo okitegera si maje gonna zembera ne ba military officer newe nagenze kupate saga nzenze ke yagenze kupate nga si na card kuruno te bako kubide kasimu te bako bibi bali yiye ate bali Ati wangamba, wangamba, order from above. Katika nani soko kudukiriza, wetu wala weka. Nembala gama anji. Odote no jimba, kanyimba kama hii. Kuhingire yu pate nga toi ina kadi. Chite gizu li mkwano kwe sefu, sefu. Wadiba kumagira. Isma. Ingira. Nenye ingira. Katika wa kadi vansi nzeji. Zene, musanyofu. Ila nalawe furu. Wakati tebache wako weleza kadi. Nalawe furu figa agamba mbu Isma. Na msanza imiridi. Awansanze ekyanyimiriza nga nyumya na ba military officer. Babadde wennyonnyola ko Isma. Kulufiga mutya yampisa mwe gali. Wajiraba? Sajiraba naye. Kulufiga yampisa mwe gali. Ndiya kye ayina okumanya okwogera naye. Nze ne we yansanga nyimiridde. Sali angule kubanga ashibakato yampi totula ku meza. Naye nze ate nali mu ba military general. Oba kubeera nange kye kikunafuyiza bagamba. Musajja oyo abeera ne rasta. Ate kunafuwa.
Omuntu ataina kadi najja ku mukolo guli yaita enza guyingira. Wali kirere si kireta. Nali ku spina. Spina beach. Ogena ulile nonge vuga nogamba. Nali ku spina beach ngo muimbi wange Biniganta aino kuimba. Kati Biniganta we mutwala oku gate ayime ne mugana enze jaku nsanga wa neva office anga tukolachi. Nga donyomye. Nga tunyumye. Gero omuntu ataina kadi. Anga te cake ne labe bisoto bye najja enga tosizozanga. Kukuni nyirira linyirira. Era ne muza ku speaker utayebwa ngayingira ata yisi mogodde ate ngero songe yo katukome wano irizo final channel bi ideno genda ku mukolo ngate bakuyiso gwa abajja yisi mayagezo ku mukolo ata idaka di bana yenga nandi badde ni nenda kokola yisi mawange ndi bamu wali ogwe bakwata giye ko bali mali yachi atwara comedy okolera ko general toka nawe bali bagendo kukola yisi babuze tenti Eyo jowalaba, abayimbi bali mu back stage, mabega we tent, na yengo omuyimbi olinya mu tent ngo ogenda yimba. Nga walita do wawakadalati, wawakadalati nyinaga, Isma, gwedeno, nenzire eno nga abayimbi. Isma, tochi susa, wawusaji ambu, majite huli la. Babuze, ani ya singo tambula na wasirikati. Nize chenda soko yiga bonsi, siri namu kwa anogu wange masirikati. Olawe nsovija hapa. Wansonga, huli la. Inze ninawe nari inkola. Deni ni bafuruma ni bagambo musirikale tiwa bayingira nze nezi janga manyi nze nkoledde wa nemyaka musirikale na ngamba nero baganye omuntu yeno kuyingira iya yali ku order ne mugamba ate bichi naye kati naye neta kufuna olukusa sama na kuba simu mu abavu yes kati gwe bakozotya anze olwatu se wenti ne mbagamba ndeso muimbi wango ya imbe mujye baliko bafanda Isma nkwagala nyo Isma nkwagala yuri gukola chenye we Kuna final channel of Connect Properties Uganda Limited metutambula na wawa real estate. Bivo organic wajanja visandagala ya botonde. Jolink restaurant and bachideke yo restaurant gendo yemere. Metanik Labongo Art Village genda ogule chifana echomulembe. Haji chivumbi ya kusabira duwate. Tugenda suka wano. Jeja echuli obude watu kuteso. We sign out for now. We out.